gwange ngaffe abanene abakola mu ba big size sabula mungu okanga kanga azabanene checho nato wende neta nato okanga kanga mitwaneri neta wa tulize empere pula pula tayo omukazi omunene amaze wanje kichotegeza baga ngate bikufaanana baby biyawo bijja tweme kwefunukulira ku bantu nga tetunababuuzako tuli baana ba muwala katumale okubuuza ku bantu era dde bassebo ne bannyabo mukulika amakubo bassebo ne bannyabo iye nawe buuza olinganga gambo nondizika ano mawanga ganda ulo gende musoga wamakodeyo bababa ne bamama mujye wale mwewale kuwangala mu busoga ate n'abatali basoga mwalenda ife abasoga mwewale womera igwanga abasoga ekyo kireke lwaki tosobola kutandika kugamba nti eggwanga simanya abasoga mube bawoomera eggwanga era ng'abanyankole tulaseewa muli abaana gwe ate abanyankole bambi mwandibadde mutwebaza nnyo twabaleetera ebintu bino wammanga kati nammwe mwatandika okuyiiya mbu munywa ku bitiko naye nsi eno nyabo wamma eggwanga ebikyasinga okubeera kyekyo tight fire au basoga basaba ne banyabo batuyita Ivanesh Queen the female duo mu Uganda duo yaba comedians naffe tuzza tubasanyuseemu si bwe kiri naye nga tuli mu ttiimu nze seesembereza muntu mutini wanje nedda nze nange saagala banene wetwalira omukisa guno n'okutumirako tumirako omukyalo omunene nga wazza oli awo tolina mirembe wesibye gata wanje wesibe ku mulembe naye tossa mpulira osabirira kimu kutuuka eka nedda nange twala ku mukisa guno okutumira ku mukyala ng'oli mutini nga tolina kabina naye nga buli wowe bakabwoti olwota obigula iva ogamba bali obanze nedda ngamba mutono kale nange ntumirako omukyala omunene ng'olina ebbuto ddene naye nga tolina kabina woba otambula balowooza ogenda kumba okomawo kiki ennyo ofa kinensi gwobadde ompa mmere wali waŋŋaana wangi wali waŋŋaana wamma kantwala omukisa guno okutumirako ku sireeya ng'ogenda mu bbala okwetega naye n'otuuka ng'akutegulula kwolwo yazze ne maama w'abaana bannange ennaku eri awo kikwina nti olumutuukako bwe tinomugamba hey Richard yakwesooka oyo mama w'abaana ye nakwanjula wa mama w'abaana kano kannyinaze tewakalaba mulumbe ate olina omwenya abasajja mwakulaawo era ntwala omukisa guno era okutumirako Sire Queen nga gwe tova mu kakondo naye ng'okuma kintu eki mbaliga tebaziraba ekirungi abanene tetwambala nkondo lwaki era abatono mwe muzungira eyo fama abakazi abatono tulina ekyama eki kiki stamina edigenzo kyogamba fe abanene tetulina stamina musobola nedda wamma ogenda kulumpa oluyimba olwo mukakase lwenyini lwe tubaddeko mukakase nti naffe abanene tulina stamina kuba freestyle njagala abanene tuwage twesudiye kati nze amansabira omunene ez'amaziika muzimpe teri mufu yeziika nganfiira ki ogenda kutta gwe gotenze kankulageko nti fe abanene tetunyigirwa mu tto wangi batuwe kikube giwe ne pitch ngisookamu kale wandike waggulu wandike
bakubira yambati mbele waji tula kwa mao aise banene nawe jangu tasosola tata kanema gondire ngendira muzeli wano amanza kanimira abatono tuli physical fit ne mugongo yazizo ziliwa ati checho wendongera ne art vayo kuwe chukume mama president wabalenyo eta kuwa iva Chenkola chokola wanji yes anti wewana mukwata kubya samaba kutenda zikube kale ngenda kutukana wa banana tetwali nange zijako wendo temutya ndeta naye mama bwona jako tebaduke checho chokoze President ayimiridde n'abawuubirako thank you mukoze kyakabi nnyo Queen and Eva.